kakati bwe musitu katandika kuogera nze ndi wa nyumba gwe agundi abana baffe bali bana ona alina wasoma no chikome kwecho naye muri mu families ze nalaba olinga asitu kanaleta abana be basatu na kubulira nze kakati nze nkola mu ministry ya gundi mchala wanga abadde mbya kulima aliyeyo ya supplying amata ku gundi naboti kati muwala wa foyo mukuru agenda ku university tugenda mutu ala London ono mutabani wa feka kakati ali ku Rohana ande ku gundi bwati babalaba byonanga byogera oloza no bakomawo aga agenda Stuka sala. Mm. Nogemba demba gamba agenda okusomera Bungereza. By the way, last week, you know, pate yali ruddawa. Balina pato oyo, yalina abaana ba mama mbabazi. Agenda national agenda. Mwala obulamu bwawanga alina. Erejo, abaana ba mbabazi be yalina. Kijja tuyamba nnyo nga family mwenna abasobola okuba ne connection. Mubenga musobola okwogera kwoko naye. Tomanya, family ya fe. Hizo situkina hawa. Maro chige jemba buwati, wencha mkubi le simu mga. Oh, why? Kati owe. Ka connection. Duniana. Ndi, mwaya aforo kwa nami ya tukini laba na bamba. Wazi, tukoze tutia. Kubono tabara, nyenje zezi yika. Ndi, ati wabayi zoku nonya ya account andi. Chimugambi. Kakati, mtuwa wangi, saa, ngubide saa mbe kazi no. Saa mnei saa zidi msambu wa nanti, saa madeni na meeting kusawa mnanga. Katibwe guwa, nenda kukubida. Namba nga jikwata nga. Nga peka mplakali saa. Saa mbloki nga. Agamba, ono na imu mtege denji, mbude mungu. Bwenda mungu kuba. Anjiga kwa mwenye zingezi kila paka lova. Paka ya muda mwa kusika mwa kwa ujandi. Muna angenu nageza kwa haa simu zigwa. Nenda jizizako. Kati otata nga maru kwa njuranga agenda nga asituka. Bwana batenga asituka. Pasewa mjeva liko. Ante omanyu mwafu na ukwete hava yetia. Omanyu mfe utulabiru mtu hata manyu kuogera kuhisa mprotoko yona. Basebo, nevanya watu sanyu senyo. Bamama. Batata. Basenga. Mpozi nategezeddwa abemikwano tebaliwo olw'ensonga nti eno meeting ya family. Ya family. Bazukulu bakabogere. Byonna. Bananga abazukulu begundi, bajjajja abavudde ku side zeno, abemitala mwenna tubaniriza, Mukama Katonda alukesezza bulungi. Ngabo bitunuulira obudde buno gwani yali wadde ategedde kubanga tuludde okulabagana Mukama nga bwabujjeeko eddiba nemba nga nfunye amanya agayimirira mu maaso nzaani mpulira nze nentegontego zimpambye okubanga mbaye onona akyajja buzi mwavu asi kakati bwamala ebyo mpuzi n'ekirala abampadde akasaati kano mbeebaza bakalisaawo ekyo takyogera kiveemu tasobola butakyogera okakasa bamuwadde kalwakali ako okunasa okaolwanaye mbadde njogerako bebali abatabugaba bankulesa ojjidde musaatiyo kuyekuwa n'ekitogi kakati bannange njogera nyongera okubeebaza bonna abaakoze kubanga ffe baani famire yaffe banne mugirabye tuyise wala ekyalo nga bwe mukiraba abaali batunyooma bonna kakati bategedde nti bamaanyi Mukama waffe olwo atunulidde omugagga byonna tubikwebaza alina connection za tomanyi aba yaguza omuceere byonna tubikwebaza byokolede famire eno ffe tukyalina kyakwebaza Mukama Katonda akuddize era ffenna tutudde wano ntende gwate mu nebyo neyaganye obikwatako n'agamba ebya ttenti byonna biriwo tukwebaza olw'omutima omulungi gw'olina eri famire eno era bannaye tutuule entende tumuwulirize emmere weeri kakati nze bano bebange nakanjako jangubakulabe otandise okubajjayo kakati jjuki yatalina mulimu gwagenda kwanjula wakubyewo endobo atandise kakati ono waali alinako nno babiri abaafuna embuto embeera teyali ki teyali nnungi kakati ne ate nno abafuna embuto bazze n'abazzukulu obuzzukulu bufaanana nga bwe bwakoze Maria mujje ayo nno obutekutte busumbu wa nneya kaja kalinya abantu kaja katabulatabula kuwaya ngera nawe omanyo omanyo obwana obwayiza okuswaya kaza kacabulatabula kuwaya bakaleeta bakasembezaawo yimirira wano gwe kakati
Ono yegundi akole wali mwawino. Emirimu je wabadde ajika kalabiza. Mpozi ngera muchogeddeko connection tujja zetaaga ono yamaliriza. Noli mutowe ali mu senior fo tubadde tuchatwalira wano. Kati gundi oli ajira era abadde akyayamba ko sengawe mu ka hotel wali. De kakati omuntu bwagenda ngaayogera stories fana na kwezi tyo. Mbolira yeva family reunion yatya. Chiche muba mujjawo. Kubera kuyunga Luganda. Kwa kuwayamu. Kubera kutula mitima. Kukeme kesabala la meme. Na kuongera kujuza. Fitina mubandu. Diyo ya gena kutugu nkira. Kutaka. Gwene vela o. Etikabana na kukia. Mneza kutwala kia wakundi basu madoza. Na wala kuwela wanu. Osiri wala. Mwama nyiro tule etene mbuto. Yoza ala diya dako. Ebifumo bigenda byeyongera mu geji. Akana we kagirajira otisagala kusoma. Gwele siri walo bamuleto bamulabi. Bali bali yali bagenda kusomera bulaya. Oli wano yasafirira wa. Fitina. Bali bafuke example ya wano era kubango. Mu bulamu you can either be a warning or an example. Soma bubi. Hey. Gwele so oboroza nina sende zigenda okutwa amasomero hey. Jwatu ala bali. Kati ya reunion ya wawo kusoka, ogwo kusatu wabali ya chikumi muja wabili. Ngatacha asomu la kujia. Ngatacha chimechi. Ani muja mwe wanira. Hei. Connection za adewa wakubila masimu te munga kwa. Banyama ni wasewo. Kati, chino, jona choche itaka kujigiriza bantu. Omuntu wobela dalamu bantu nga mukama kusitudeko newe yongira waguru bisato. Boba tuukamu. Chabada kusubiriza. Hemu nae katubalete, kanzije. Emmere yo situko ogendo jira gendo, short civility. Bobo natuka tewekuba perfume kuhona uu. Banya abantu bogenda tosikula meme. Bogenda mulumbe wa mtona na suti za mikolo. Oli waka. Hey, subi lukubango oli kufronti bakusange ngoli manju. Tebajja kisima, na ichi jakendeza ako. Muli mutya. Tewe lao bude wala nchi butu use. Eriyo mlambo gimu dido genze mkasa. Oko myeo. Nze change choke chane moku kweka kati kuzimba. Na halibade na chonchi kweka. Neru akumanti chileta business. Kale banyabo neba sebo. Tubaniliza atena te. Mwebali nyo mwebali lidala. Okutambula nafe. Ye extra digest mugoba nsonga nze sesanga bate the great runaku ngaluno tubane Haj Yasin Sekimwanyi Bakaluwa properties ne tuogere ebigambo tukonera dalo omuntu ku nsolo botto nokusingira dala mbulamu obwa bulijjo ensinga bwetambula tujitunula munnyo ne tuogere ebigambo ne tusigala tukugamba nitutambulira mu mbeera ya jajjaffe ababasooka nti kyotaalirekera abalala balye wambwa senta aziraga kabina abatalina kyazaagaza bwomwe gumba bwolizanyiramu ng'atabuka ebigambo byetwogera akadde ke tumala wano biba bingi ddala naye bw'ojjamu akatona ako n'okagatta ku ebyo by'omanyi ate wabaayo omulala buli omu agenda jjamu kamu bubiri busatu okusinzira ku comments ntyanze kati kano lwaliro kenjize kati kali kenjize bino byentegedde salapati oliotya ngomyawo tove yeyo solo me namvule mama Pitmoff Canada nkutumiddeko webale nnyo webale de dala webale byokola Haji bwe yavaa yao atele Vixoni desire luzinda bwavayo nakuwaita mbali abakana ne banyumirwa muziki oyo ningama ndi bamala kubalango ogenda solo mabafuki de kizibu ajamulira ajamulira mpologoma eliyawo ajamulira ikulengera bweti ne bweti Haji oli otya? Ndi ne yagala. Ebintu byange bakutikonsubiza bisubiza biri mu bigambo. Leoba. Bijja bijira ku mfudu ate mfudu nema. Kakati nobuza. Ano bokola mu yugira ebintu byange bibaka. Nina chikopo. Boxi yange tetuka. Dile chikopo javudde mu America wa Sara.
Tuyogera bingi na ne sabuni ba usibajiru bakwaddeyo ka shampoo we kati kwa badde kondoza na akazigo oyo no mwana yakakoeza bamuita Isima abera Dubai yao Isima Dubai we bale nese ne bazabe Isima kati olaba njoge de kitegeza nchimanyi twali yakubadde basa ah basa ja marabye nga ndi bulungi nnyo Agami enseko zoseka zawate anti abagaga baseka bekama bwekame abana abo abana abo abana abo kati yere rongo tandisenga mulogo azimanyi embwa abo azimanyi wejira sente ne muganda urugero abaganda anti ensongaji ndandise wentyo abantu banobulikasera tubagama nti tusobola okwogere sawa na ye botuka mudachiga asatu na uri yanga bakonye kumuzomu bi tonyigira okwaga asatu sigalanga koma kuziya biri mu munaze wabaddeko ojeko kireka oba obotambulo etolole murage nokudda nge tuse mwasa kumutta cheto fuboyogedde botyo ntide nyo nina mukama katonda che yanyambye okulaba yakubikulide eyambi kulide sajja wa katonda tusabise okulaba amina wendi ngusaba ompulirize ompulirize ko nyombo esiwo eliyonkanga netonya netulabe nsisira weze nkanye ni oyo mu butufu nalisi manyiti ba na Uganda balogo nalisi manyiti ba na Uganda balogo era nachogeddeko nenzira yeka ne kuba mu kifuwa wendi nenga ndeka abantu batambulenga batamulimu ebintu omanye ekintu ekiriwo omuntu bwaba agenda ku lwokutaano nga agenda okusaala nga bondabye yambale kanzu yange eno era bw'ngamba nti badde ntidde mbadde maigo genda okusaazisa olina agamba nti muna olagawa ne muga ngenda ku muzikiti nga sapuleyo bw'ogirira enda kusanda oli wakusanga omuga ngenda wano ku chaachi naye sisanga nga y'omuntu omwiza n'omugawo wayo olagala nga naye ngenda wano musabo ngenda kusaba ko wano yesi mulyanga olinyaga ngenda ko wano musabo nga akute era luline bwaba akwate embugozi nga alina wazitwala azi aziteeka wala naye ate owa Bayibuli oba Kulaani agikola ki agitwalira wano kakati simanyi lwaki abantu baba bakikola ki baba kikweika kakati bwe nayogedde ku ddogo Allah era batte nkutya engatto zange kantere nzijjewo nzize bagandi mu Uganda oba serious oba we kakati ne ku bintu ebirala kati nkubuulira buli muntu nze nakakimanya nti buli muntu yenda wano mulogo akkiririze mu byeddogo era waliwo yaŋŋambye nti gwe haji tugenda kulogako for fun tumalojasowuliremu omayaga tigwetaa kusala kitambo newalabe sezikumba bagona Naga, nana Uganda nyumira. Nagamba, ntindo obulogo buli buli wamu. Naga nayo haji katumuloga muko just for fun. Wetuna amaliza tujja mwe tujja bana kuvumula. Eh tujja mwe. Ngamba. Otika wagamba. Naye abalogo bonna. Abagaga bonna. Balogo. Njeri mugaga tayina majini. Uliya basoka kuloga. Nimafuna sende. Akamba kati wababa soka kuloga ni wafuna sende chisokera dana awo li muloga ayogera echoko bili oyagala sente luachi webo nyabu nyatulogera dala sente na okolachi nze omanye chintucho nechi defying a logic wanga techi nkole ila atenza I stand with it ruansonganti nategera amanyi ga data gwe batereka bino byetuogera obiraba tubyogera wano tubinywe na ibigenda kusigala yo budde bonna nina abasajja bensoma konga bafa emyaka amakumi aga na kati ndaba videos za bwenchayiga ebyange byensomesa biyinza obutategeerebwa generation yaffe na ebwo ate bwo abantu bonna abajjanga bakyusa integera ya society abantu abakola revolution abaleetawo ekintu ekipya of course oba gwe omuzungu yali se philosopher omitinga objection kubanga oba olwana na society dominant thinking abantu kye balowooza ng'omuzindo kakati abantu abalina okutegeera ku vibration eyo balina kubanga batono nnyo kakati abaddako bagenda kufuna exposure ya amaanyi bagenda kufuna okusoma kwa amaanyi bwe baliddawo ne batuna ne bagamba
listen omusajja ono yakyogera nti yakyogera emyaka 30 emabega ebiseera bwe birigirawo n'okufa ndiba nakola ki nga wagenda dda kaakati olibwa oyogera bw'otongenda ne mutu nene ngama nze sijja kuti as long as tonvuma opinion yo nji respecting ekyange kitwale nga bwe nkitwale oba nasoma eddiini oba nasoma ebyekirogo saabitegeera sibimanyi sibimanyi nze nzikiririza mu bintu ebyaddala ebiriyo kubanga nakugamba ekyali ekkololo basajja baatuulayo ne kugabona ate kokusinze lisa kuganda 80% kati ngenze ku 95% kubaaliwo okusinziira ku kyennalabye mu comment bonnaabo bakola ki bali ku kufulu bali ku kufulu bakwatako naye baba kwatako omuyayi yabaddaawo baga ndi yabakulira close proximity kakati andi bade bamwa utunambalinga kuba yate yali baddaayo geranga tanyigaako kati bali baddaawo ngoli akwata angafu kubasi bade kazindalo mutege timing muyenga mukwata kubungo ngagamba fe tubagambye a revenue gundi mukijewo gachigwa I don't sikola ze chintu chi defying logic omugamba teyeganga ate babadde baki babadde basawo si basawo they are practitioners babikola bukozi bakozi bya nze mujja kunvuma nnyo naye nze sisatula goalpost sizange okutuuka nga olese evidence ewerera ddala kakati ababadde bakigambo kikola for fun nabo banguwa okujja kompozi mbajjukiza amanyi a Yasini Bakaluba Ssekimwanyi tebatuukeyo ne bakola Kuloga haji. Ulifana nyiba inzo kudownload. Ndio watu wala ka video kanoni. Kaka nonga the certain things abantu abamwe tubyogera and always nga nti oli abatakira but they call it arrogance. Tio ero oli agena down ayogera nagamba awo yo yafuna muka akatoke nasiri wala. Nakola jo obatoli no opinion nakunyumiriza abaana abakubye mutabani wange nagenze okutuukawo omwana bamukubye bamujjeeko sente bamujjeeko sente nga weyankubidde simu nga balina ne bamuggalidde nengena nentuukawo naye mu butuufu bwe natuuseewo nga ndi mukambwe omwana wange we bamujjeeyo omanyi buli omu kye yabadde ayogera eyasooseewo nga we nabadde sinababba putinga to order lwakuba oli mugagga Yaleta olugezigezi lwa abagagga. Like omuntu bwofuna sente you lose the humble opinion. Nebwe oline bwaba kunyigiriza gwe boyogerako it's not you talking. It's money. Sente zikuogeza. Eze ziba zikuogeza at all times. Todda mukute kwetegereranga gwenga muntu. Jo mtano kuli munsi. Era kati nayo opinion yange nze se wayirizirize. Se a. Kati nno byonanga bigena maso. Wadantunula waneno ne abantu baffe abali eyo betumanyi nebetutamanyi abali batusindikidde message n'abatatusindikiranga basima BK Williams yagambye nti guy go kuba point ku point Haji Elandani tuweyo show tuweyo conference especially 5-year plan So ngo mimi mwei bino mutandiso jira ogwo muna toge na Amsterdam ngena Amsterdam bino haji mutandiso mujirajira no ne nabadde mpitane yo samwe asija kuogerayo haji lwachite yesimba ho aje tumulonde kubwe mukki eje mitwe jisana kubera mu parliament ndoragena no simonga era no zawajja kubira chikopo funo ba minister nzaji bakaluba ya kubasaba no bombe fu mundeke sigale matafali gange bino bya munkokotoyi sigale munkokotoyi yange bino bya batte bya jana wano nansala ko ne tuddano ne twenyumiza mu embozi ya febiensobola munerekere mudembe yange muberoko wakiri muvumire ko wano temujja kuvumira mu bya politics mundeke Iranda ni baba no bafukamide ku mavivi bagaloba ku weyo conference. Abe Iranda ni bantu bange nyo. Ina mwe mitwe mingi nyo jaba de jiche. Nja kugenda nyo mie kwa nabu. Wa kubanga jeni no kusema. Toma nyinti wa mwana takula wabwe. Kati Iranda ni ndi mwana wayo. Ate ira bo papa kugenda yo. Ato inacha achosanga yo kujia kwa zarao.
baga no haja badde wa security ntikacho dira yochi ni dayo kwate emundu zone emigwa kakati njaku dayo duda abaluva nyuma esebo tuogere bana abalaba anti ni what it na ye sikirunje ku papo inzo kutoka ne bagato ina choto gamba kale BK William ensonga omukuru ajigonjo abasingano basima amina ko mwaka pelepetwa ni miaka mikono erinya pelepetwa erinya ya desiderio desiderio manga dalena gemanyago Isaac Mirundi Lewando whisky this na message has changed erinya lyoli ndiaga denjagala nyama nyama kambo bwegati pelepetwa mukama pelepetwa nno mukama bwa kusasira go nogateka ko sente alla li nyuma olu nyuma pelepetwa mugaga hii Omanyeri gama bode kuteka wa pelepetwa omanyeri nye biwe lisanga sente se diru unji ila yoku liyomu na wangari omuyimbi yali wano ya gama antino olabe omugaga ne waba mubi ya ati yaka staba ne sente alunji wa omulaba kwa biru unji biere echo choche soboka haba kusingi emyaka wakuita muzeyi ane tinachi mulinze nkola kumuruwa de but I can't rest for 4 hours Oyo mama ngeyo wefumbe bambi. Bakuyite mirundi ngetano still nemi sana. Ne sometimes I feel headache. Echanumye ku program je twakoze. Tuline engeri je tulina okunyonyola abantu chovola bela kirungi ne tukola follow up programs zino. Bwe ogena no somesa abantu, abantu abamu bambi bakwate ekintu kyo someseza ne bakitwalanga bwochogedde, abamu baba balabye bu clips butono. Kakati muli mu kyennageze ne somesa abantu ne mbagamba anti kirungi okolengo okimanyi nti obudde bwokola otunda bulamu bwo. Era olina okuvaayo okomewo nga tomaze kujja mundu wadde na buguba ddalu mu bwongo kakati olwensonga nti ka clip ako kabadde katono abantu balina engeri gye babuuka amangu n'atategeera mu bujjuvu kiki nabagendereza kuba programu yonna abatagirabye sigamba abantu era waliwo abagenda nti nze kati nsiba byange kugenda sinakugamba ko nti sibe ebintu byokole ki okomewo kye mbalaba bayaga sikaze emyezi ebiri kye nkugamba nti kola enteeka teeka beera yo ng'oli mu bulamu bwa nteeka teeka era abagezi babadde mu banyiga bagamba atugamba yabeera yo okumala emyaka 19 wali abamaze ya 3 Bwa kamala ye 3 bagamba babe sikugambye nti nobe sikugambye nti nova yo kakati nkugambye kolanga oline enteeka teeka eyokudda yes era video ezazenga ko obeddanga bwemba nyumizanga bwemba gamba bakusasula milioni emu milioni emu wesale ku bantu dekera tugenda kuyamba omuntu akyali mu bwetaavu tasobola kubanga ayamba n'olwensonga ati abantu bamisinga teachings zange mu butuufu bwazo ate abamu bali guided by envy aba ayagala kuulya mangu kikyo oyogedde abantu kye batandise okuwaana nti haji ayogedde kino adduke mangu because of the negativities bakirwanyise wansi naye ng'omusajja kye mba nkusomeseza kibeera mu butuufu bwakyo it doesn't matter oyinza okuba ogenze kumalayo emyaka 2 emyaka 3 emyaka 5 oba 10 nze kye mba nakusomeseza nti beera yo nga tobaddeeyo gafula nti ntudde butuuzi kyalibadde kirungi nnyo kiwoomu nobeera wungu olwana ng'ogamba nti kale mmenye k'omugongo kale seeba kabulungi kale ndi mu kiwuubalo stress depression ebinkuba naye lwajja kubaawo olunaku lumu nwanirira olunaku lumu mmanyi nti lulibaawo ngeri okirira ne mu bwongo nti mu myaka 5 luliba awo obulumi ojja butwala nga tobuulirana nnyo kubanga omanyi kirina ekkomo kati ekizibu kubeera mu bulumi nga naye tolinaawo nteekateeka yonna ya kkomo mutegeere byensomesa okusinga okwagala okulwanisa obulwanyisa kikyembangezaako okubagamba nti kyetugamba nti obulwadde bwofuna ne sente z'okuŋŋanyiza ziyinza obutabusobola nobanga wakolera bwereere ekyo ekintu tekikuleka kyekimu mbwana batenze siimirira for a long time ne kigeza tekijja sikisobola maguru era mu myaka egyo nina kye nafunayo tekyagenderawo era emyaka eginaayitamu amaguru gagenda kusumbuyira ddala kati naawe nze kyembulya ekizibu kukwata bantu munno n'omubbirako
oyinza okulaba ng'ebirungi mbina naye nga nina era damage gye nakola ki gye natamanyi omwezi ospending asend meka nyinza kaakati okugezaako kikwewaza naye abalala abaagala okuvumirira yaayagala okugamba nti oyo ayogera kino lwakuba kino kati kiba kibinza bwe nkubuulirako nti akaakati munnange nanywa sukaali naye sukaali aluma bw'ati bwe mmalo kigamba ng'ate otandika gamba oyo naayogedde sukaali akamuvaako emyaka ebiri yanywanga kabawulo yes akabawulo mba nakanywa naye oyagala kufuna bye nafuna mulimu abantu bo purposely nga they are there just to miss the point. Hadija bint Ali comment eno nawe ndo zaita yako clarification. For now I don't even care if I talk to people or not. Ate when it comes to boss sagala kumanya if you treat me well or bad beba manyi. I even hate myself naso zao yeva ko munyinaze naye ekyo kisoboka kisoboka. In fact mukuru batte funa yoko program olambulule oba to discussing mental health obulwadde bw'obwongo bwaddala dwakuba abantu tebakimanyi obulwadde bw'obwongo si kizimba sibwa tebulaga musaayi era omuntu gw'olabanga abadde aseka olwaleero be bano bawulira nti no yabadde simanyi ezititagol biki eyavudde waggulu n'agwa naye kuba ku ttaka nga ajja kunyumiza enkya ejjo yabadde ne banne nga banyumya n'okuseka baakoze eki olutalo oluba lugenda mu maaso mu bwongo bw'omuntu tosobola kulumanya abantu batambula nga batambulira mu biyongobero baseka naye nga emabega waakaseka ako tomanyi kiki kye babisa aseka majemuluka yes kati omuntu bw'oba wasafaringako depression w'oba wasafaringako stress osobola okubuulira omuntu nze ky'ova olaba sente nzikola naye ne bw'oba client wange ng'oleesa ezenkana zitya kasitanda banga amasannyalaze gange naawe tegakwatagana nkuleka sente zengenda okukolako siina gye nzitwala naye ate ekindi mu bwongo ntambula nakyo obudde bwonna nyinza okuzikwata ne nzikuŋŋaanya ne ŋŋenda bwentyo gwe weebuuze abasajja abalina ssente bonna mu Hollywood lwaki bali ku njaga lwaki bali ku biragalalagala loneliness byonna baabikola ne babimalayo life does not excite them anymore dopamine ziri kemiko tezikyayambuka ku bwongo banoonya ekintu substances ezisobola okukiyamba zikole ki zigende kati aba abantu baditaakinga olwa celebrity statuses zaabwe ne babanga tasobola kutambulira ku street nga bulijjo nze mbeera ku masaiti gange entambula abantu bandaba ndya fene ndya bikajjo ntu saagala kuluzinga touch na reality yange saagala kubeera nga society yembuulira ekyokukola kati gwe haji oli bw'oti naye waali badde okola bw'oti abagagga baali badde beeyisa bwe bati weeyise nga bw'oyagala mu bulamu bwo ekintu ekiri dominant mu bantu kisobola okudrivinga n'otandika okukola by'otayagala n'otandika okweteekako pressure nti kino kye banjagala nkole kati buli lw'otandika okukola ekitali gwe otandika okukwata gwe n'omunyigiriza gwe ye gwe abeera omusanyufu abalala kye baagala obeere si ye gwe kikole nga ddala naawe olina enteekateeka nti gw'oyagala obeere bw'oba si ye gwe sigala ku origino yo kuba origino yo yeekukuumira mu ki mu bulamu obwo bw'oyagala yeggwe kati omuntu ng'ajja ekyo haji tayali kikoze kati tobala mirundi emeka mukulu batte gye tubadde wano olina agamba nti ate haji ayogera bw'atyo abagagga bangi nnyo abalina ssente baali badde tobogera nze mukulu batte mukama katonda yampa obunyumya manyi njagala nnyo okunyumya n'abantu bwe nkuyita wano ne tujja ne tweteekamu kamera zaffe tewali wampa pamiti kukikola lwaki oyagala neeyise nga abagagga abalala lwaki tomala kufuna zizo gwe neweeyisa nga bw'oyagala ago ogere byama bya ssente agaga tebogera byama anti kakati kiri teguli si musango kati okudda kugundi ku mental side of it omuntu agezaako kulaga nti abalala bakikola we bati bw'obanga oyagala in fact eno era yaffe gye tugenzeemu is going to be victory just to remain sane
bugenda kubera buwanguzi omuntu okusigala nga tuli muguwa ddalu. Kuba abantu balina social media buli omu ayogera kyonna kyalabye, obusungu buli omu abukwata abuteeka ku bulala, and you cannot avoid it okutuuka nga oli 100% aware. Kuki kye basobola okukola? Gwe okimanyi nti omuntu abeereyo mu bulumi ng'alina depressions ze, abantu abali hurt munda be balumya abalala. Abalumiddwa abalina obulumi munda be balumya abalala. Kakati oyinza okubaako ebyo by'okola n'olaba omuntu atamanyi kudiiringa na bulumi bwe already ng'ali damaged. Najja n'akukwata gwe n'akudamaging ng'omuntu. Olaba Farida Nakazibwe. Farida yakola ebintu byonna, yaweereza eggwanga lino. Naagenda n'ategeka ekivvulu kyali oba bakiyita bannamasaka. Well, abantu bajja. Farida yali just TV presenter. Abantu be yaleeta ne mu capacity yaabwe yali baali bangi okusinziira nze nga bwe mmanya abantu n'okusinziira Farida bye yali akola, ne bajja ne bamusupportinga. Abantu abaakiraba obubi baafokasinga kulaba akateba akakalu kali luddawa, baagala omujjukiza nti toli worth this. Ogezaako okweteekawo, toli kino. Yabagamba nti yali agala abantu bameka? Simanyi ndagaano we baagiragana. Oba abeera ku TV ng'abaganja alina ennamba gye yasuubiza nti erina kubeera. Kakati omwana ng'oyo yeekozeemu omulimu, yeeteeseeyo, abantu bonna batunulira kiki kifudde. Era naye lumu njagala njogereko naye mubuuze lwaki tewakola kirala. Did they talk you out of it? Kuba naffe basibaano bulijjo bayogera. Oli ayagala akudrivinge, gw'alina okukola kino, gw'alina okukola kino. No. Okumulaga obwagi nze jjo kyegendereze olunaku lwe banvuma ku social media. Oluddako nteekayo video mukaaga olumye just okulaga. No, it is psychological. Nkikubulya si njagenda maaso kuba siina musango gwe mba nkoze malogo gwe gabaga kusumbuwa. Malogo gwe gabaga kusumbuwa kati that is how you fight back mu society efaanana bwetyo, okutuuka abantu wababeerayo olina agamba nti gundi kamwesonyiwe. In otherwise abantu obulumi bwe balimu, stress ze balimu, depression ze balimu, it is going to be infectious. Omu yagenda okukwata alumya omulala, osanga omuntu alira bintu bye byatunda ku internet, bannange kino kya sente bwe kiti kino, olinga ali okwagamba totuwogganira totubuulira. Alina ekyo kyamukubunga, tetwagala kumanya. Alina ekyo kyamukubunga, ani agambye betwagala ebyo? Gendo ononye ekyo byo. Ate ekinnuma oyo bwavuma n'omulala nagayongerako tatusobedde. Omulala yajja wansi babiwulira babiwulira. Kakati fe abalina obwongo obuli aweya ng'ogamba the insanity mu society yaffe tosobola tukulwanagana nayo, you can only control it. Nze lwe nasooka okujja ku social media oli nanvuma nakyewuunya nnyo nga sikirabangako, kuba nzija ngamba bannange nakola bwe nti nayita wano naawe osobola okukola bwo nti ngo ogamba nti nno obbiramu ku banno banne tusobola okuyiiya kye newuunya nnyo neŋŋamba nakulisaamu eggaali neŋŋamba ono obusungu yabujjeewa. Sivumangako muntu saatula linnya lya abantu bakeera kuno okuvuma abantu bagifuula mirimu. Akeera ku maca mulimu n'oli ng'alina peji ye bamusasula busasuzi kuvuma mumpisizeemu. Yes, mumpisizeemu muntu. No, bamanyi and some of them they are professional. Ye yeah, n'ogamba nti kakati omuntu afaananye bwati akola ekintu ekifaananya bwati mulamu mu bwongo really ng'olina maama wo taata nze mulimu ebintu byentiiriza kuba nnina abantu bange. Mu butuufu ne bwe mba njagadde kuyisaawo wano lugero nga ndunyumya, nina okusabika ennyo ekigambo kuba nina be nswalira. N'olaba omuntu ng'ayogera ebintu nga tosobola bita n'olyoka omanya nti society yaffe erinamu ekikyamu. Teri muntu akola bintu mukulu batte nkubuulira tosobola kuvuma muntu. Leero n'oluddako nga tomumanyi tolina kye yali akukoze temwogezeganyangako ng'oli ngo you are mentally okay, you cannot. Nga waliwo n'ebikutambulira mu bongo, you cannot. Ati video olonda gy'oyagala kulaba. Kati abantu abamu balina ebi kye nkugambye nti nno mental disorder teraga terabika. Bw'obanga owulira omuntu nga mugagga ng'akuyisa bubi ne bamwogerako, omuntu oli si yabaako ekikyamu. Olina kwejjukanya nti kiri ku nze. Kuba weebuuze mu butuufu aba yakukola ki?
Chakula nti ageze wano ye kuba kuba perfume yabwe kubya na jawa no nana abu nawo. Yaze inalete moto ka ajipakinga atifet mama tunaita wa. Oruja ronalu maze. Oruja ronalu maze waruguti kidde. Kali no mugamba. Ye mama siwa dovuga tulera. Siwa dovuga tulera. Ne nyumba za twali zingi. Sanze omukoro gwatu sedda emotoka naji wetere sawa biri namba. Senga abadde avuga tulera. Obo nawo babulwadde. Obera ke kizibulu olwacho olabe ebyo. Mukuru bat abana be atunyumiza abana be yabatwala ku Green Hill mbuje basomera. Tukoleki. Tukoleki. Ande wo mugamba ye yabudwa nacho okulia. Andi kaka. Obanga ba census abakubuza wali de che misana. No mukaga go abadde ogendo chinguli. Naina solution naye. Kakati. Mujina je badegeza kukugama. Nti wali wo lutala abantu lwe bagulawo nga luli just psychological. Ali nabambe bye bigaanyi munda. Nayo omuntu oyo gwembanja galo okujukiza anti dalo lutalo ogulawo ogulugulako alina kye yakola. Omanyi nti ddala bw'otuula n'okyekenneenya ojja kukizuula nti omuntu oyo talina kikyamu kiri ku ggwe. Ggwe bw'oba waalifunye ssente mbuulira waalibadde okola ki? Waalibusigadde ovuga kagaali. Nti nedda bw'ogireeta bw'otuuka ku mukolo waaligiteeza waaligipaakinze mu bitooke. Era emmotoka yo nawe ogamba munnange bajja gibbako obuki? Obutaala. Kangisembereze ddala wano. Kisoboka. Omwana wo bw'obanga omaze waalibadde omutwala waalibadde omutwala mugundi wali mu kitooke primary school oba waalibadde omutwala ku Rihanna tigenali yes is what you want but you haven't gotten it kati tokwata mulala ate omunyigirize olw'ensonga nti akikola ki akikoze ensi kwerwanako byolaba bikufuba nnyo biteeka mu bwongole mu biteeka mu mutima ekyo nakikusomesaako dda n'ekigala nti ekizibuwalira abantu buli kimu kyonna bakitwala personal omuntu mwangu nnyo okumugamba nti gundi oyo afunye yeeraga nga tofunangako. Nga tofunangako. Gw'oyinza okwekanga nti zaalina ne bw'ofuna hafu yaazo oyinza n'okugalamiza abantu. Yaguze emmotoka tukoleki? Kankube nkusasule. Kati bw'obanga tonnaba kutuuka yoyogeranga bitono. Nze nnina omwami. Gwe nnali naye twali eyo London. Tulina we yali atikka bintu bugaali. Ne muwerekerako yali abutwala kubitika mu container nga musajja munaddiini nnyo naye yalina ekizibu ng'abaana be batambuza enjaga beba vandalizing amamotoka g'abantu naye nkyakijjukira n'olunaku lwaleero yaŋŋamba bannange baana bange mbabuulire nze nwanye ku baana bange abaana bange nze nsomesa n'abantu eddiini ne mbabuulira empisa za bulijjo naye abaana bantabuseeko n'agamba nti bw'obanga tonnazaala mwana n'akula tusekereranga omuzadde omulala nti yalemwa. Tuzaala mibiri, tetuzaala miki. Tetuzaala myoyo. Tetuzaala myoyo. Kati mulimu abantu nga tannaba kubeera mu situation yagirowooleza nti ye alina amaanyi okukikwata different okutuuka nga maze giteekamu. Only yogera nga ogenda kukola ki? Okolifayinga okuba ng'okyogerako ekyo. Banyabo ne basebo butandise amachago unako olwaleero butu bwetutambula bwetubeera ne haji ono ensonga tuzoogera. Kati nno nkwatiddwako nnyo olw'ebigambo by'ova okunnyonnyola tufuneyo akadde twogere mental stress ate ggwe bateka nkubuulire tebakulimbanga nti bwe twogera ku mental stress twogera ku baavu teba kugambanga nti nno twogera ku balwadde. Mental stress esobola okukwata ng'olina ssente zo naye ng'oli mulwadde nga tomanyi kikuluma olowooza bintu bya bulijjo yes buli kaseera ovaako buli kaseera obeera mu kiyongobero owulira oyagala naye nga obulamu bwo waliwo abali ku mabbali ababwegomba naye nga abantu abasinga bagaana ku balansinga bulamu omuntu omu ayinza okukola ssente n'afuna addiction kukola nga akola bukozi ssente akunganya bukunganya neyerabira social life neyerabira nti yeetaagayo okw'omukwano gw'alina okusinkana banyumya ebyekisiru nti twogera ku mental health esobola n'okukwata ng'oli mbyabufuzi n'olaba emupinga ye lwatali emupi enkya Ssaalongo John yabeera ku CBS ozinabeera kumi ez'ekiro nga tumutaddeyo mu nzigo era gwe tekikwewuunya ng'ogeze mu state house n'obaako gw'oyogera naga
amukuru Museveni aina ano busajja bwe bubiri obumusesamu tozwera bwezi te nga gwatuke otabera president natuke onaligandetera gwa matao tunywe mu nebanyumya mu embozi zawe ngaza kisuru nebaseka n'abasibula nebagenda nebebaka just to keep a balancing obwongo okubera serious esawa yonna bulwadde olina okubaako n'oyo mukwano gwo gwe mutula ne munyumye ebibozi byammwe abantu bye batasubira anti osobola okubyogera kati kubanga okweyisa kwaffe okwa obuntu kuli set by society olina kukola bwoti enneyisa ya society ekugamba nti yambala mubuntu omuntu yali badde tayambala na kwambala gwe bodde wakawe weyambala tobuweyambala towulire emirembega mingi kakati wali society yeye kugamba naye kugamba ati na amateeka agali woto tunulira mukamunno nesenga gali waga tugajeewo gajeewo muturuye gabo yagala batete wali koze nali kusanze musaka kubusiri mwoga bwoya tunulira kuzini mwonga mwe ukumanyi ononya abo kumulira yes uwandika mu kitabo ulide munana kakati kakati jejini cyo bade kugamba nti edunia buli muntu yetaga aveko mu mbere eri serious chovola bakugamba bwobo okola business funa abantu bo aba business funa omuntu wo akuyamba spiritualize gona agamba konti owaye nategese iyo kuwa ne misa njitira kugundi negundi ne reverend gundi gwaba amuntegereza ako tujje tutwebazeko mukama Katonda abongo bamanyi toba meeting on a daily kuba ebiseere bisingo era walabe simu ya amanya wali wensonga yes abonabo obera olina wo bakumira kati atine mubera mu mikwano jo eja gundi je mtu ukawana nyoga anti no kati kamera teziliko ne mwogere mbogwe abantu abali serious oja kwewunya bebanyumiza ku gundi za eka ungezi je babere eyo ngo mtu omulaba ali serious naye weta agokwata ka record okateke wansi wa dining ye otaka tamulirenga oliokwa mulire bwabikuka atandika okuye ne kijjano ne kiryonka kyogere ebyekisiru gundi najira bwate gwagenda okudde encha gwogenda okusanga muga eselon kama wange nategede kati oliyoyo atoli takuganti ali very polished tachikola dechisoboka yes kati kati gwatachikola gwobera mu mbere ligitogera ko obusiru bwo obugezi bwo mukyalange yabo manyi nawe era nowo yakola ki mudda at that point obera gwe gwoli original you yes your original you kati ekyo kyetaaga okusigala ngu okyali n'obwongo obutegera kyovolaba abantu batambula nadda yeeka naali windinga n'afuuka omuntu nga yejjeeko social responsibilities kyovola obwongo we bukakkanira we buwummulira wogirako essimu we weebakira woofuuka omuntu ng'ensolo bw'erina okubeera leave alone ebitambudde n'ensi kakati abantu kwerabira kweyambula bintu ebyo era be bali bannange be nabadde njogerako abookukyo mulimu abaana abaliyo ng'akola essaawa 14 n'akugamba nkoze okuva ku Monday paka Saturday kale nina mulumu kakati ezi saawa 14 bw'oba ozikoze olina time gy'omala ng'otambula time gy'omala ogenda okudda waka kumpi eva ng'osigazayo essaawa 6 okale ekinene nnyo 7 bw'otuuka ogenda kukolaki bakugamba health wise olina okwebaka essaawa 8 ogenda okulaba ebbanga lyomala ng'oli oba olabeko ne ku TV nga tokyasoboka buli kaseera weebaka essaawa 5 enkya n'ositukan oddamu okikola nkuddamu ne nkubuuza nze at least njagala kuteeka tw awareness weebaka bbanga ki olususu bw'olulaba nga lwesise teweewuunya towummula bulungi bw'olaba ng'obwongo tebukyagatta bulungi kuba waliwo sells ezirina okufa endala zitondebwe teweebaka tobuwummuza envi zitandise kukulira kumukumu diri wakoma okuyota omusana teri muntu agenda biggamba teri agenda kikubeeramu nga ggwe muntu bw'obyogera oli agamba kati oyo aba alina lugezigezi tomanyi stress gye nayitamu I talk out of experience kati bw'oba oyagala kusooka kumala kubiyitamu fine and good sooka omale biyitamu nawe ofuuke musomesa bw'oba oyagala omuntu ategeera takkiriza to repeat history asoma mu byafaayo naayiga nebimuyamba okutangira era byebyo ebimu ebyamakulu ebijjibwa mu history ekyennaku wano mu Africa tetusomangako byafaayo nebitusomesa buli ajja alowooza mugezi alowooza ajja bidifying ayowooza ajja kukola kyekimu naye results zibeereza njawulo bwe twogera ku mental health
Lwacha abana babagagga bibasinga okubona abona n'ensonge. Obulamu bukolebwa lugero. Njagala ompulirize bulungi kyangu. Nsirise obulamu bukolebwa lugero. Mukuru batte. Bomukere wamwe. Nga mukera ne mukima amazzi. N'ogenda ku ssomero. N'okomawo olweggulo n'oddayo ne bakugamba genda olimeko. N'olima eddakiika 30. N'ojja n'onaabako. Nga okulaba TV bamaze kukebera. Oba omaze okuliikokko. Yes, embeera efaanana bw'etyo. Olina struggles z'oba oyitamu. Obulamu buli lwe bujja nga bulimu ebintu ebibuchallenginga ebinyuma. Mukulu batte buli kimu kyonna okyali wano olwaleero onoonya kuba bulungi. Naye omuntu bw'akukwata olwaleero n'akuwa tugambe $1,000,000. Obulamu bwo buyinza okyankalana. Nzo gweddalu. Oligwa lwaki? Na sente. Tokyalina ky'onoonya. Ate nekibakuwadde tolina ky'ogenda kikozesa. Kaakati ekifuula obulamu lubeera lugero. Era abantu abasinga balowooza nti nno obugagga ly'essanyu. Naye olugendo mu kufuna obugagga lwe lunyuma. Era omala kutuukayo n'olyonka otunula n'ogamba oh it was beautiful. N'otandika okunyumya nayita mu kino na kino kye kimakinga kino okubeera worth it. Kaakati omwana w'omugagga agenda kunyumya lugero kyo. Pizza wajagala. Njagala nnyo otegeere bulungi kye mbadde nsomesa because oli bw'anaaba akitegedde agenda kuddayo ddala atuula afumiitirize ku kiki kye mugambye. Gwe olw'ensonga nti obulamu bwo obuleese ng'ojja obuukabuuka ebikata. Ng'ojja oluka. Ng'ojja oluka opangirira. Otandika okugamba nti nze olwaleero bansasudde akakadde. Oh, nali nnoonya 5. Ebyokugula ekiberenge. Atwagendanga wali ng'omuntu aguze kafamire ka biscuit. N'agulirako ka toffee. N'agulirako kabalagala 2. N'agulirako ka safi. Oyo obulamu buba mu mutendera. Aba w'amaanyi. Abeera w'amaanyi. Bw'aba yafunyeemu nnyo ng'amanyi okugula buno bubbanizo obw'5 bwe bw'obulamu. Kaakati buli lw'otuuka ng'ofunye akakadde. Osagambiza olwo lugero nti nze yalyanga ekimu yalyanga ekimu nange nsobola okukeka ekyali ekyeggulo era ffe buli wetutuula wano tugamba naye amagite gakyawooma zino enkoko z'abaaki duliedda walyanga ejji n'osolobeza n'oga bannange nga n'akatungulu okawulira kawunya oba ennaku zino tebukyawunya byali biwooma lwakuba wali mwafu yaita biriiwo era tuyooma tugamba gavumenti ono obeye ekikoze obi so tatakyatuyita na mu nnyindo duli wamunywanga n'ayitamu kumbe wali omunywa lumu omwaka age n'omuleetanga buli kawoowo okawulira nga buli kamu okakola ki kati weebiri bya bulijjo tebigenda kukolya makulu nga biki kati olugero luno lw'ogenda ng'oyitamu lukuyamba nti eva luba lukuwa excitement okutuuka waggulu yes kuddaali dda kati obulamu is about challenges about growth bulijjo oba ng'ogenda okweyongera olina something to wake up to olinaoga kati kangeene enkolebwe nti kaakati ndi mu lutalo nwana kuzimba kayumba kange ka bisenge 3 owaye mukyali z'amatafaali twazifunye is victory musula muli basanyufu olwo obulamu nga butambula twafunyeewo ezigendo okugula emiti mu bulamu nga butambula buli kanaku mu registering school nti amabatiza suddeyo 30 webale kati olwo obulamu bukola ki ozimba olugero olwo obulamu buli lunaku olukyosemberera ntaanaayo bugenda kaakati obulamu bulina kubeera bwe butyo era bw'otuukayo omala kugaggawala n'olyonka omanya nti n'ekiriyo si kyanjawulo nnyo is only affordability nti buli kimu kati nsobola okukikola ki okukifuna ate n'ekirala n'okuba ng'obufunye okubweyagaliramu nako olina kuyiga buyige mulimu abalina ssente naye nga bakyali mu kwerumya tazitegeera nga tamanyi naki kyeyali akola ki kyeyali akolerera kati yeekanga obulamu bwonna abulumizza atandise kujjanjaba ndwadde zokka ate nga alina ssente kati kyekiri ky'obadde oŋŋamba nti lwaki abaana b'abagagga nze nakugambye ndifa sikola kintu oba soogera ku kintu nga kidifayinga logic omanyi abagagga zibeera nkoko njeru buli omu agiraba mangu omwana w'omugagga bw'afuna autism yamusaddaase teyazadde mwana olaba
abana bajjaja baamusaba kino bobera ongozimba kalina myaliriro musanvu nofirwa nofirwa eba sadaka ya kalina agudde ku amumaze kachigenda kugwa kibadde kiremeddo ogaga kabwe yongere nzeze mbozi sizinyumya eze mbozi sizinyumya I believe mu cheche baddeo gotomanyi bantu bameka wano obulwadde bwa mukenenya bwe batta nga bachi beche yogeze byekidongo bandoga na kugama anti jangu wano bakuteekere mu kino jangu jangu tukole kile kifana nabwe kiti obulwadde bumulumu ebiri serious omusanga wali ali mukaddeke ya baba mutandise desimanyo buga ali mu life link ba mutandise descan lwaki to sigala yongo nyo bikola noberera dalo if you are defying science ati tuina abantu abali exposed abachali medde mu kintu ekifanana nabwe kitu nze nkubulya bintu ngambiro wozezzaako ne mbipanga mucho kakati omwana abadde awaka akera mu nyumba mwabera obudde bonna tafuluma bweru takola connections nnungi tadduseeko ku kyalo tebamukubyeko migo tabye mapapaali obwongo bugende nga bwezimba ng'omwana tavuze ku gaali buli kaseera ta communicating human connection ngabo tudda wano bwe tunyumya kubanze enjogera yange n'ensabika y'ebigambo batabani bange tebajja gisobola tebakuliddeeko mu environment efaanana nga fati naawe alaba ojye kikakasa nti n'abapo webato webali protection gye tubawadde ehindalinzeemu akantu akamu mu bwongo bwabwe abaana tubamma n'okuzannya omwana wange twavanga wakanze twali bukotonga tulina eno gyebayitayo ku molem ng'otambula nogenda okugula ngogenze kola kikugula mandazi nogatwalira abawaka nga batutuma amafuta ga 12-13 shero yebukote eyo nga weri naye nga tutambula kuveno nga waya bidandi ne Biden ngoli myaka 10-12 nogenda ne batekamu obaliita z'amafuta 2 obaza lukuzalinga 15 nozisitula paka waka nogatuusaawo kwata omwana w'omuntu leero omugamenti nno genda wali ekyali wajja londetera amafuta Ire na bamulaba kukuba bakyewunya nnyo. Lwaki takisoboka buli kaseera olowooza mutawana gugenda kubeera. Zo, I have to admit kati buboda webuli n'ebintu ebifaanana webito. Naye era mental ability ey'ekisanja kyaffe tesobola kubanga yeyabamu n'aba bano. Twatambulanga ekyalo saa 7 tuliyo n'emisota kaakati gyatandise dda okutambula. Givuddeyo kuwota kasana. Ffe tuli busy. Tuyiga nkima naffe ne. Twatandika dda okubanga tweyerulira bataata beebase n'odduka n'ofuna omuntu n'akutuma amazzi gano ag'10-10 n'ogabwe naaleetayo ebidomola byange bina nga tebanaba kuzuuka nusu zange ebi genda kuba nzirinayo olw'eggulo ndyeyo nguleyo obugaati bwange obw'5-5 nguleyo oko katofi mulimu obuntu bwaffe bwe twagula sweet pepsi obuteeke obbajeti zaakutandise dda ng'omuntu weyiya nze na we nasomera primary nina mikwano gyange bakalanzi babugere yidi abo we bamaliriza okusoma uniform zaabo already nali nazi booking zedda bazikuwe kuzimpa byabwerera ni ekigambi baziguze akasende kwa jango tereka kano nga naye nkajja mu kuchima mazzi nesiga awako manyi bakuwadde mu kubeba Biden nze nali bavaunga nze nali head prefect ka primary kafe nga nagenze naye olaba okweyiya tolinda mukadde wo kakati gw'otunulya abaana bo basobola okikola kati olwaleero olabira ddala obwongu bwabwe si bwebwo tayimuzi zaffe sizezaabwe kakati oyo nga weebuuza lwaki entegeera ye eyawukala omwana abadde programmed by PS5 azuukuka ku makya bw'amala okulya n'abiteekaawo n'atandika buli kimu weekiri nada ku game we waitawo mwaka gumunga abadde atandika wati nga alyali avawa agenda kufuka na kombo kicho obo osuubira avawa ena kulia oyo yagenda okulwanagana n'obwana obukulidde eka mocha bagenda kusaba mulimu gwe gumu oba bagenda kukolera wamu sika amanti babeera sibategeevu experiences zaabwe mu kukula ze zibeera entono experience ye kukwe mulimu omwana w'emyaka 15 ng'asobola okutuula na reasoninga n'asinga omusajja w'emyaka 30 ensi eba yamukasukira ebintu bingi
nga achali muto na akula okusinga emyaka gye bwe gifaananya n'abantu be yali atambuliramu n'osanga omuntu omukulu nga endizo ninga ye diryawo denge yakula alina maama buli dakiika batudde buli kimba mu protectinga talina kyalabye buli kijja omwana wange omwana wange talina ye situation ja kombatinga nga muntu ebizimu ne stories zetuyitamu ze zitufuula abantu kati ombuuza nti no mwana w'omugagga kyekigaana talina lugero talina buwutanya bwonna bw'alina kuyitamu tebamukwatirangako mu lusuku kubba mapaapaali n'atandika kuwoza kalinza omugagga mbasoolaga nti abaana bayeka mbatwaleko ewagindi oba we baba bali mu Amerika baliwo we bajjako eno bagendeko mu kyalo babireke eyo bukomansimbi obe nabaziza in fact buvunaanyizibwa bwaffe ng'abazadde sigamba nti buli muntu yenna alina kubonaabona okubeera obulungi naye is awareness twalanga obudde buli kaseera oyogere omwana bw'oba omuvuga mu mmotoka bw'alaba abasabiriza ebweru mujjukize nti gwe tolina mukama kyewamuwa okuba nti otudde mu esibo batudde wali naye bw'otegendereze naawe yembeera toli immune kubanga okuba obulungi is not a life entitlement si birthright nti ife waffe tuli bagagga nange nina kuba mugagga no is battle ky'oyagala waliwo omulala akyagala kimubuulire budde bwonna nze nkola ntya olaba emikwano gyange gijja awaka ne tunyumya bwe nkola temikolo abantu bameka bempita ne bajja gwe weetunulemu oliba n'obusobozi obukikola bameka abasajja abafudde olwaleero ng'amaka gaabwe gaakuŋŋaanyanga abantu baboogerangako balina emikwano nga naye olwaleero amaka baagaggala dda abaana tebaali bateeketeeke tebaamanya mikwano gy'abakitaabwe bwe baba bagimanya bo tebaamanya bwe bakwana mikwano kitegeeza nti obuzibu bubeera ku nze bakaluba yigiriza nze batte omwana obudde bwe mmuwa yes ate olwamu ki ensi ate wetutuuse kaakati kekomba kezala kekomba kubanga olwayirira abagagga kikumi kumi n'aba mungu bajjulula mulamu bw'ensi eno abaana baabwe ne basigala nga batambulira mu bigere by'abali abasigadde bonna bagendera mu mbeera zezivaamu mukulu zangaala era oli omulaba aba yabonaabona otaata okufuna by'alina era bw'osanga mu baana ba taata oyo aba ategedde ebiseera ebisinga baba muzaalawo omu omwana gwe bazaalira mu famire ng'alimu bw'omu aba abonaabona mu kubonaabonera wakati aba ayiga aba mu ssomero alaba we bayita oli ne bamuwa akasukaali ye n'anywa omukalu aba abatunuulira ku lujjuliro n'abalaba oli we bamuwa ebifi ebisatu ye ne bamuwa ekimu ozijukiza ozijukiza bwaberanga bato nga tuva ku ssomero obulamu tosobola kubudduka ne bw'obulyaza amaanyi otya naye nkutumidde totandisa okulwana entalo zo twabeeranga awo tuva waka kalinga waka ka distance kawanvuko wenabeeranga ewajjajjange awumule mirembe alikanjero kikomeko nti ojja kugendako wali mwa famire aye olukawo ku lanchi bagwa ekikopo kyakyayo omukalu omutali sukaali otwayo ku lubalaza bana bayingira mu nyumba obusowaani buyite eri ne babayiiramu mwana wa mwana wange kijja omwaka guweddeku wali ku lanchi tera mwana wa mwana wange kakyayi kakalu oba tewali kyakulya alhamdulillah ne mungu mwebaza iwayo ekijaja itayo ekijaja mungu mwebaza tanasuza ku njala n'amaka ge tuzaaliddwamu obalaba nkubuulire oli takulimba nakulimba nti nalabye omwana omuto omwana omuto talina kyeyalabye omwana omuto alaba obwongo bwe bubeera very curious bubuuza nnyo ate buregisitaringa kyova olaba owo bw'aba akula ne bw'oba byonna obirina sigala ng'omuyigiriza mulage nnyo ku balala abatalira mujjukize tebalina kyebaakola mukama katonda tebalina nsobi lwaki baliwebat kati mujjukize naawe nti ne bino tobifunye bufunyi era mulage engeri gye babikolamu era omubuulire n'omubuulire ki ekinahappeninga kuba eky'obugagga it is not birthright
encha bugenda genda asobola okukula nga akitegeera we tubeeredde mu makamu tuwangaalidde kyembadde kunyumiza nti obulamu togenda buli azaamaanya mu makamu tuzaalibwa abaana be baakwata ne babiibiita fenga batumma sukaali bali babawa mu bitabo we baba batutumye obutabo bw'okusomero fo bwaffe twadaaganga nabo ngabalala babubawa bupeni nga boba bulinanga fete tubukola tuwa ngazifuka tuwa mulinwa mtu uko okukola mathematics gwasaba campus feliva nairo tujirambude tukuze ano soba twama naye ngabalala boba asobola okusasula 12 ne bagenda aba abantu abatambulya mu bulamu bwe butyo opposed kumwe ababanga ne mathematics ngomukolere eno ate otuuka wakati notandika SST atenga ekitabo kimanyi tekirina kugata SS na mathematics botuuka wakati nojira bwokino okitwalina omusomesa amakinge nosabe naleme kugulawo kuba bwaggulawo akukubanga gwabigula aba abantu abakulira mu mbeera bwe batyo dayo tunoyereza otisizensi bano abataabifuna ogenda okubeekanga nga Mukama Katonda yasumulula bategeera naye nkikuzzaayo kiri ne nkikugamba nti ng'ekyo tukyakyogera waaliwo lesoni gye baayiganga baayiganga okwetakulira tebaalinanga nnyo bantu ababawa babaprotectinga yes ensi yabakasukira bingi ne basobola okuyiganga bakyali bato nti emikisa bwe gyajja nga bagyewuunya ng'era bagisanyukira bali abalala emikisa gyajjanga naye bakyalowooza nti bakyali mu bwami omwana osobola omuprotectinga naye tosobola muggusa gy'alaga kati ekisinga gwe muteeketeeka omubuulire ng'ekituufu omulage nti entalo ne bwe ziba bwe zisigenda zikulwanira budde bwonna kati kyekituuka ku baana b'abagagga nalabako omwana awo nali ntambudde ne munywanyi wange walukaga masayas eyo gyakulembera ekyengera nsangi netusangeyo omuvubuka naye ng'atandise okgenda manyi bw'oba ogenda oba otegeera ovaako netwaka bwera alikobula ngaze sijja kubonaabona kitange yankolerera ali muniigiina akulikeevu sibonaabona kitange yankolerera naye mukola mutya oba olina mulimu ki saagala namugaba bugabe munywanyi ono naagenda naye talaba kubanga bwabanga olyawo bwotyo naye nga okya kiriza kitaawo yakolere olw'okuba olaba nti ennyumba kitaawo mwe yasulanga weeri ng'ate toli wekka babibalimba waliwo ne famiri ezi nnyingi abantu batandise n'ebitogi bino okuyubuka naye nga balina mannya omwana wagundi fe ab'ennyumba ya Lubwama totubuulira balina bye batuula mu miitingi ne beerimba tewali kifo kisingamu buwusa tewali kifo nze nkubuulira nagamba nze abanvuma bajja kunvuma naye ebyange mbyogera mu butuufu bw'okubyogera tewali kifo kisingamu bwewussa kisingamu bantu kutuulaawo ne babeera delusional nga famire meeting ddala ez'abantu abaaliko abagagga nti batuula ne bafaaminga obulemu bwabwe bazzukulu b'abajjajja abaali abagagga weebale nnyo okintekedde mu migambo bino ne batuula kye basooka okukola kutendereza jjajja waabwe era jjajja waffe kino kye yatukolera famire yaffe y'amaanyi nnyo naye ng'abyogedde buli omu azze ebigere bidduka Mukama Katonda nsaba nsaasira abantu bategeere obubaka bwange baleme kugamba nti ndula baddeyo batunule mu famiriz zaabwe kuba omusomesa ffe nakugamba omusomesa olina kweyambula abaana basobole okukolakiokwambala basobole okwambala batuula nga buli omudde nojjayo emundu n'obatulamubodi n'ogamba buli ayogera kyakola yafuluma wano olaba buli omugamba owaye kuba essasi lyange kuba eryaesagala kunu olinga akugamugambi njaga kuba mangu nsisinkana ejjajja nga obudde bukyakola mu butuufu bwonna buli omu afuluma tasobola kukubuulya mulimu buli omu adde yatunuulire famire ezaabo abaali abagagga ennyo batuula butuuzi buli omu ayogera ku jjajja kaakati jjajja waffe n'agira bw ati era bo bennyini bebeekakasa nga famire yaabwe bweri naye nga ne ku kyalo kwennyini kwe bali baabeerabira
abacha manyi nti familia ya gundi eyo mm. be bali abako abasangibwako naye atabo ogenda basanga kati ngabali 10% yana obagamu msajja jajja moyo yabelawo yali wa manyi nyo naye bogera kuchitambo ete bogera ku banyumya mbozi kine kyalo kino ngacho nacha fejeje fe yali nanyini wano waliwo ne mange zo zonna eka aho najja yabaguza kalina apartment zo nazitude boba kyanyumya ati wali wafu bata ali muambe ekole nkadde wali waluwa mwana studio kalina yana kuchala acha yombera abamukube mfufu amanyi Banu na abantu abaka jabu abaguza. Ani akuli. Jabu na fetu abaguza. Mukama kadu. Mbono temula wakuru wa renji rovi. Fetu amuguze taka. Fetu amuguze awe taka. Chajia chesu msabwe chitu. Chichi akola makuru. Techichari. Mutaka mulitunze ni babaleke deo. Kana kutunuri na mazima mbutufu wago. Abana babuli yenga buchari. Mbali mekweri mba jeje obu abaya liwa amanyi. Toli wa amanyi. Atibye bintu bya amani gakoma kugwe. Yes, it's better abantu to disabuse themselves of that idea. Mm. Abantu bave mukweri mboko nti family ya fe ya amani. Family ebera ya amani okusinzira ku chiche ekola at that given moment. Mm. Jajjaone bwaba yaline erinya gwewe mubanga temuteseewo capacity. E mukumu olwalero family zichakula zichajja. Atere makuzinyoma bwe zibanga zize. Mm. Ze ziliwo right now. Mm. Ebyo kuba is not an entitlement. Obera olere encha nobula. Mm. Kati womba mwagala mulwane mwebereo bera in reality si family meeting. Mm. Fetu bade tugamba bazukuru bwalu balu bwama wetu ajize kino ne tusala bazukuru bakubabe migo. Bakubira kutaka lyabwe. Efe bazukuru bamusagala tugamba kino. Tubade tugamba kino kigambani. Ne yago bawadde seka mwayogere. Ngengulie muita matu. Ejo sichi wide. Naye ate obira matu binyumyanga mbozi. Olibo abata tulina ako buchayi. Mm. Agenda kutunaga mine abasajja bano. Ebintu bye bayogera bitu. Ebyebyo. Ebyebyo. Nechi chi kiretere echo. Bantu kusigalanga balina bye baregisteringa mu bwongo. Mm. Tuli ba. Kalona aba mu rwadde. Abira delusiono. Wali wajaba government the map does not equate the territories. Olina chapa chikuraga AK mu naye bwetugenda ku ground tusanga ko decimals nsanvu. Abantu ba encroachinga wo date chiriwo. Kakati gwerinya lyeri kusinga obunene bikulimu mu bwongo. Ne wagana okugenda okukola okuzura nkoma wo rwane kintu chonno chirete. Kati abantu Biyo biyo badoka anti abana baba gaga gundi abata tegira chicha kola haa. Baba balina cheba misinga muu. Bachi tuwala chirinti tuliba gaga. Obugaga obo wensikila nuno kutwala. Buvera buwa buwa kwa. Mm. Bwebisigala wencha noruda. Kulaba na buba geza kubaluana. Mm. Oku kipinga the relevance. Kubanga time ziziba somoza. Mm. Kati uru guomu kopi inganzi. Nedinayo na evu wade buwa mtuwe. Iii. Dinayo dina okugana. Okugana. Buba butamanya. Mm. Okugana buba kuleti buba butamanya kube ekibe ekibeera wu bubo kitegedde lwaki atubo kya kigana olina abanga ya omanyi dinaye jja ku muntu nga yali nako omanyi abantu abavu wadde naye nga akyaloza nti mugaga nga akyasiga zalinya mu bwongo nti mugaga gundi iyo mugaga gundi afa bagaga tukole aiza nokugamba nti omanyi akati ngo yagalo kimanya Oyogera ne mukwano gwanga ani gogono gotero okuleta mwami Kasibante. Kasibante. Gendo oyogere ko okona ye mumpola nga totese ku kamera omugambo wange abantu abatadde mu parliament okuva mu yomunane ya gundi bali bameka bakola ki yajjo kubuli anti ne kinya ekigambo honorable kisuzizza abantu enja ale twabala benga wali mu kamera begayirira mukuru oya akasente ko mwezi nafa abaliyo no mafranga mwazikola muchi kana maze kusinkana mbaka wa parliament aliyo nja muogera sijja muti ya mukwano gwange yangambe ekigambo kino wamuita Godfrey Kayemba Solo nangamba munna yobera mu parliament Ngabantu ngabaluzo ina sente. Mm. Kuba kati kisoka tuyingide tuze mu buyinza oba mu bukulembeze. Mm. Nga esi government yali mange ngudo techa azilima basubira mbaka wa parliament. Amasomero mbaka wa parliament. Era gwe customer lake miyaka 5 tozimbye somero tozimbye dwaliyo tokoze yochi oba tuna chokoze.
Katensi yera bidentu mbaka wa parliament uvunanyizibwa abwe bwebo no. Kati nabatweka muvunanyizibwa bwa government. Raga go watu kolerachi. Oyino basakira basale bo watu ofunye yakuwa 50% oyino kujito opinga ko. Ekisanga tige nokugwako nga sente zo sasanyiza. Olina mubanja. Eche bavayo ne bitani ko kubasumbwa era mukuru batte. Oli maso ga kamera. Yogendo koma ngelinya lyeyongera. Lwana emirundi ebiri ofune sente. Erinya dineme kusoka yo sente. Bwerina soka yo sente ogenda kubona abona obulamu bwonna. Kubo ogenda gana ogenda okweyambalira ekisaati ky'enkumi ezi. Wali mu kabubu ky'ogenda okusuula mu omusajja agambe omusajja ayambadde ekyo. Nga mu butuufu ekisaati kyo ky'oyambadde kyava na England. Bakireetera mu ndiboota. Otandika kitya ky'ova olaba kaakati abantu tebakyabigula na bigula lwaki era mu vidiyo bulaba babuteekangayo. Gundi bannayisire queen wammwe twamusanze wano ng'alonda za mutwalo mutwalo. Bannaye okufulufiga twamusanze wano ng'agira bwati ne bwati. Society etandika kuteekako pressure. Kati ekivaamu nga weerabira ddala ninaki mu nsawo yange. Ekivaamu ng'otandika kukola na kiki otakwataganye nakyo. Omuntu ago wali oteteekanyiza okulyako ekyemisana n'enjofuneko transport. Kitwala another set of brains omuntu okudifyinga abantu abasinga kye bagamba. Era nze njagala nnyo kati wendi wano omuntu n'ansanga kaleerwe nga njira mpa ennyaanya za 15,000 biki. Nchinyumirwa sagala kunzi ja ku original yange tonte kayo bya kigaggo mugaga inakola bwati mugaga inako sigwo wangaga so delivery zina kujja abwembaja gadde nga lunaku lwange lwa mukaga ngenda kwegulya mayuni gange bwe kiba kinyumira ne kanchi kole tontuma kukola bisagala gwe boli funezizo nga weisanga bwokola chi nga bwo mugaga oliote wa mama naka leka iyo abali wa mama naka bafa bameka akusigula mu malinya bogwa kuita kaduwa bogwa kuita kaduwa ne manza abantu mbamanyi bo tuka ndalivu bwenalivu gaspasio yange ajinawe ne motoka mu butufe cheja kwaja nengenda ku kaundo yee atowa zirabyo na saba saje yaziweleza ba masaza yee atacheja kwaja Duka notumia renjo kakati ateka kakati atino wali yeno kandi tuli mu oli mu 16 wali wasaje bale 2020 yoboji yabote haji kati yeye kujam Eteza pressure ya guise moto kaye nene kubali kwagala mva ko mugungu kwali kunu Era bofuna pressure asuka lega amunde katwale zirina anganji tumye bobo yagala ngolina yakatona akasobola okunkwa to mugongo ne gutannuma ndetirenge tije na imirire nnyo Oma kutekali kakanaka akakwa to mugongo wali tije tugenda kuwa kali haga iyi nja kavuga kanwa amuka SC ya SC yogedde byachi Madidisa igaino kukirira. Otuja kwa wangu. Wadimba njagalo kikereza. Na yata sakala kuona wana kukirira. Kwa kuona wana kukirira. Sakala kuona wana kusuke. Tewa kukavira vila. Kakati, chobo ochima. Ngori ya kujukiza antikati. Wobo vuga 16. Hati 22 ya kubira. Tepi guayo. Katurumu jechigwela. Ugwali no kwejukira. Bada omu abakusigula mu malinya ogoka obakuita kaduwa ne makakati abantu benda kugambya abaplaninga aplaninga ebintu buli dakika naye nga ebya planninga tebikoma tebikwataganya na kiri beba abana bafubo badoyogera konti abana babagaga kiki ekibeera abana babagatte balina kikyamu babeera ko bubezi ka training akali no kujja naturally ke baba misinze mwao nesigama nti buli mwana akamisinga ni mwa abana dalaje balinga baba gagganga bategeera bakola ebintu byabwe na effe twogeredde ku kiri ekiri popular ekiri dominant ti abana abo tebategeera bana bakitabwe je babere eno bava mu office kiro bagenze kakati gundi ya encroachinze ku takali yange kubira RDC muntu o obushapushap obwo baba tebabulimu songa omwana senga oba omukutte n'omuteeka wano ku mutto n'alaba obwongo buli bwatuuka mu situation efaanana bwetyo buyungamo abantu bino ebintu by'okukoppa by'obwongo okukwata mukulu batto oyinza okwesanga ng'oyogeranga kitaawo nga tomanyi Omunigeria bw'omulaba ayogera asika emimwa gino tomanya lwaki tewali akimuyigiriza tewali ayigiriza muyindi kubanga akkiriza nga akola ate bwati akkiriza omutwe gugaana alina mulala gwe yakikolaki gwe yakikopako kiri musaayi kati kwata omwana omuyigirize
bwabite kama atandika okubanga alinako okureferences asobola okukola ki yo amagali bamagezi geko okugamba ati kino kanchi kyusemu kino kisigalenga bwendi it's a subconscious mind na kibanyumiza wanu ndi yeyo subconscious mind temanyi chichamu temanyi chitufu ye kwata bukwasi netandiko kitonderawo kino kigenze kitya ekiri ayo kyekwata piro bwe kugwako bweti yo subconscious mind teina kyesobola kugamba kubanga tekola naye bera mundu omunetandiko okufumba olugero edda yo mufayuzi netandiko okunonya kitawo bwaba yali mukambwe nga mwagenda mwa nabubi nnyo nomulaba wakiringa akutta omugga ajja kukola ki kusaba joko mu kugenda nga tossa nonga ekulaga nti akambu wadde ajjawe kuzukusa kuba temanyi chichi genda maso kati etandika okuteeka olugero maybe kino maybe walabako filimu omuntu ngaagwa ku cliff era ekivamu bwoti ogenda okulaba ngaagwa ku cliff ngozuukuka ogenda okugira ngo badoziira obwongo webuto webukola bulaba kakati waliwo programu eri neno kati abaana bano bali nero ya ne bwana mugamba nti kola bwoti kino kijja kola bwoti programming ye bwebanga nchamu kyova omugamba nti no mwasamu lwaki yali takiriimu siyungwe naye abaako obuyiiya bwatala bwabulamu kyekibaviirako okutunda emmaali yonna ng'omuntu yakafwa baagala ssente tebakyaziraba basangangaawo ne bagata sindadi mpaezikai n'omuwa I feel like chicken tonight. Chicken tonight. Bonna boogeranga bagge. Bagge areze simayi boogera bagge. Simpuli okwa. Aba samayi boogera na hantu. Kuba studio na tero. Ati ndi kumuwala. Eh, okay. Ndi kumuwala. Kati ato mulenza yogera ati. A prestare. Hi daddy. I know you're seducing. Hi daddy. How you doing? I feel okay. You know daddy, I want to go to meet boys. Boys are there just. Oh. That. Now what? You know, I don't think I have money. Oh, how much? I think 500k. Oh. Sijukuru. Nga government wo mwezi. Mwezi? Eh. Oslamu yakuna msambo. Wala 10 mwaka. Hii atano nga mwaka Land Road amulaba mu December nga Christmas ewedde. Nga musuli data. Dunia. Dunia. Kati oku kwekweberamu kwe kutegeera kw'ensi naye buli omu bye tusomesa abiwulira era abiteekako essira mu butuufu bwabwe ebyokubitegeera otegeera nti obulamu tobulinaako entitlement otegeera nti gwe agenda okkeera buli kimu okyetegeererenga gwe nze nkubuulidde ebyange ebyabantu ebyo bye bakola ate eza famire ekyo onansonyiwa ekyo nnabadde nnina okukyogera genyo kubanza embeera analytico naye ntunuulira abantu abo nga bakola ebintu bw'obanga weerwanyeko n'obaako wootuuka okumanya olumu kw'ofunye otuuka ekiseera nga oyagala obbululeko munno omubuulire naye ekizibu kye tulina abantu abeetaaga obuyambi ddala mu kumanya be bantu abasinga okukusambajja olinga tayagala era oba omumanyidde omuleetako bimunaye mubaamu ekiseera wentuuka nze njagala nnyo ekintu ekikutuka ate ekintu ekitaliimu kwemoola kati mulamu bwentuuka tutudde balese batte ne gundi tutudde tuli mu meeting tukola ki naye ndaba abantu ne batandika mpozi nga bwe twayogera juzi kakati ani muwandiisi ani chairman ani agenda okukyeyalinga abantu muvudde ku mirimu mulina ebyammwe ebyokukola ne batandika banonya kyeyalinga zitera nno mubetera munina nnyo abatera okubeera ab'olugezigezi ababakwata ekintu ekyo mu famire ne batandika okutuula ne baleeta omuwandiisi awe yayiga okulukuunya ne batandika biseera ebisinga kyenagambe nti bo tebatera obuta movinga on baagala nnyo okwogera ku bajjajja baabwe ababafedda amaanyi gaabwe ababeezezan'obunafu bwabwe kasi singa jakikola singa tetubona
gwe baliko bacha takokoge gwe baliko gwe bagamba singa ya chikola singa yali mugezi na chikola ye yagula we batudde bacha ye yagula we batudde era bacha atesa na kubyabuga takokoge dene kanyingira okoge tako de kanyingira kakati bwe babitandika na olina atandika okunyumya echejindi na nyumya echejindi ne batandika introduction jaja ne bamuleta ne babuli ebiri ku kyalo olina asoka nayogera wa babika ne bayogera ekitakutuka ebiri nokwogerera dakiika abiri ne bakimalaka essaawa namba buli ayambi alina okubajjukiza nze muzukulu wa sendi kaddiwa atutuuzizza wano olwa I don't know. Mulimu obulenzi lenzi ogwo obutaziika mufa obutajjanga ko ku mukolo gonna we kaba kagenda kutuuka okuwasa kaziika kabeerawo mu meeting zonna kabe kabajjukiza era oba oli awanga kajja n'okufukamira kafukamira taata jebaleko nze gundi anti ndi wataata gundi gwaliwa gwali nze wataata gundi owejindi bulijjo alina abaana abakulu nimwabula tetubalaba we tuli taata emirimu gyaitu anti twali tuva mu ssomero olwo kajja kubatega we kama lilize mikolo jako ati walika badde kagenda kuswala ntino bagenda kutuba genda kutuza bani we kama liza shu emuna mulaba nani aba yagalo bakoma ku kijja eba ndali ga baga kali waye ne yafudde kasajjaka wachi talu bakomawo obaye mfunira ya osere lugetu zike wana amuganda uyafudde kakati zezo family ojitegera kati olumu olino okuvali wetinga bichi bibakolerayo otherwise mu atenofe awanga mento actually omuntu olino okubera polished nebwo oboyogera nayo otherwise biyinza okuletera omutawana bijuzi byenali njogerako ebya ebyenkungana zino eza family reunion mukulu batezo ziyamba nungi nnyo naye gye zatandikira okugwa zatandika okugwamu amakulu kuba abantu families ziri ezedda abantu bwe bakunganiranga ddala ne boogera ensonga semasonga eza family zaggwawo zitya abantu tebakyawangana bitiibwa ng'abantu nti kakati bano bataata bano bagundi ekitiibwa kisinziira kwani alina era nze waliwo families enneegendereza nga abanene abaana abaabo be babeera bakyamaani taata oyo bw'aba siye kyamaani mu makaago abaana be be bagenda okukola ki ne bwe munaaba mugamba nti nno bannange tugenda kwebaza bagenyi era oyo omunene gwe bagenda okuleeta akole ki abeereyo ne babeera mu mbeera nga famire ne bwe kuba kukuŋŋaana kwava mukumanyangana nga abantu ensonga enkulu eyali behind it n'okukwasisa empisa katugenda kuwuliriza bakulu baffe abagagga batugamba webale nnyo tugenda kuwuliriza bagagga n'abaavu bagenda kutuulawo bakuba emimiro oluganda bwe luto we lwakola ki we lwatuuka abagagga bajja kweraga abaavu bajja lwa siigaane ne bavaawo nga beeyongedde okunyiiga era family reunion zibeerawo tezisukka myaka esatu nga zaavuddewo dda lwa nsonga nti n'abantu tebalina kye bayita social cues tebafumiitiriza kye kitusumbuwa nti famire ngezo ne baba kakati mmwe mugende ewammwe jjajjawo yaani omugenzi alikanjira kikomeko aha kati ne bagamba nti tuge ab'enju ya kikomeko tuge ab'oluggya tugenda kusisinkana we muba mugenda okusisinkana omugezi oli bw'aba abakuliranga ategera agenda bagamba nti mwenna mukwasaganye ffenna tugenda kugula bu t-shirt bukikomeko famire agende kunasaba bukube bujje kikyajjawo sente ajjawo ekyokugamba nti omwana wa gundi yayambadde bw'ati ono nayambala bw'ayambadde suuti ffe abasiraamu bwe tuba tugenda e makka waliwo ekyambalo kyetwambala ekyekye bakiyita hiraami ffenna ne tuddayo mu maaso ga mukama katonda nga twenkanankana byonna n'akawoo tebakakukkiriza keekuba byonna n'obyejjako tokyakkirizibwa kusalako njala nviiri bonna obulombolombo ne bubeerawo mwenna ne musigala nga muli muntu ogwo mutuukaawo nga sipiriti yammwe
ekwatagana abako busweda kunasa baba kendeza kumimiro anti mwenda mutukenga mwenkana nego musanzo waleri anko abadava munimiro tatenda kupana akapya magezi ke katuganti kanekube ko kashanti neme kusiwuka nyo nenchacha kanfune wenju kweka kanyambale nga tezi jivika kakati walife natu tulenga tusobola okwogerezeganya kakati bwe musi tukatandika kuogera nze ndi wa nyumba gwe agundi abana bafe bali bana ona alina wasoma no chikome kwecho naye muri mu families ze nalaba olinga asituka naleta abana be basatu na kubulira nze kakati nze nkola mu ministry ya gundi mchala wanga abadde mbya kulima aliyeyo ya supplying amata kugundi na boti kati muwala wa foyo mukuru agenda ku university tugenda mutu ala London ono mutabani wa fe kakati ali ku Rohana ande kugundi bwati babalaba byonanga byogera olozano wakomawo aga agenda Stuka sala. Mm. Nogemba demba gamba agenda okusomera ebungereza. By the way, last week, you know, pato yali ruddawa. Balina pato oyo, yalina abaana ba mama mbabazi. Agenda nashonnaula agenda. Mwalawo bulamu awanga alina. Erecho, abaana ba mbabazi be yalina. Kijja tuyamba nyonga family mwenna abasobola okuba ne connection. Mube nga musobola okwogera okwo naye. Tomanya, family ya fe. Hizo situkina hao. Maro chige jemba kuwati. Wencha mkumi le simu mga. Oh, why? Kati owe. Ta connection. Duniana. Mwaya aforo kwa nami atukini laba na bamba. Wazi. Tukoze tutia. Ha. Kubono tabara. Nyenje zezi yika. He. Ndi ati wabayi zoku nonya ya accountant. Chimugambi. Kakati, mtuwa wangi, mkupite saa mekazi no. Saa mnei saa wazidi msambu wa nanti, saa madeni na meeting kusawa mnanga. Katibwegwa, nina kukubida. Nambangaji kwa tangaji. Mplakali saa kubloki inga. Agamba, ono na imu motege denji kutemu. Bwenda mkuma. Anjiga kwa mwenye zingezi kila paka rovu. Paka munda mwa kusika mwa kwa mwujandi. Muna angenu nageza kwa simu zigwa. Nenda jizi zako. Wakati otata nga amaru kwa njuranga agenda nga asituka. Bwana batenga asituka. Basiwa mjeva liko. Ati omanyumu hafu nukwe te hava yeti. Omanyumu fewe tulabiru omuntu hata manyu kuogera kuhisa mprotoko yona. Basiwa nevanya watu sanyo senyo. Bamama. Batata. Basenga. Mpozi nategeze dua vya mikwano tebaliwo. Olwensonga nti eno meeting. Ya family. Ya family. Bazukulu wakabogere. Byonna. Bananga abazukulu be gundi. Bajaji abavudde ku side zeno. Abe mitala mwenna tubaniriza. Mukama Katonda alukeseza bulungi. Ngawo bitunuli obudde buno gwani ali badategedde kubanga tuludde okulabagana. Mukama ngabo abujeke diva nemba nga afunye amanya gayimirira maso. Nzani mpulira nze nete gotego zimpambye okubanga baye ono na chanja buzi. Mwavu asi. Kakati bwamale ebyo. Mbuzi nechi dala, abamba daka saati kanombe baza, baka lisa hao. Ejo tacho ogera chivemu. Taso wala tacho ogera. Okakasa. Bamuwa dekalu wakali yako kunasa. Oka ura beba. I know kogera. Meme mbande njokera kumi wali yaba tabugaba. Baka kuleso jide musati yo. Musati yo. Kuyekua nechitoji. Kakati bandange njokera kubiji, nyongera kube baza. Bona baka kweze kubanga, febani. Familia ya febane mujirabie. Tuise wala. Echaronga we mukiraba abali batunyoma bonna kakati bategedde tuli ba manyi mukama waffe olwa tunulide omugaga byonna tubikwebaza aina connection za baba tomanyi aba yaguza omuchere byonna tubikwebaza byokole de family eno fetu kya ina kya kwebaza mukama Katonda akudizeewe bulungi era fenna tutudde wano ntende gwate munne byonna yaganyu bikwatako nagambe bya tent byonna biri uwe tukwebaza olwo mutima omulungi goli ne eri family eno era banne tutule ntende tumuulirize emmere weri kakati nze bano bebange nakanjako dawo bakulabe otani so kubajjayo kakati juki yataina muri mugwagenda kwanjura wakuye wendo atandize kakati ono wali alinako no babiri abafuna embuto embera te yali ki gayi nunji te yali nunji kakati ne gu atenno abafuna embuto bazina abazukuru
obuzukulu bufana nanga bwe kwakoze. Maria, Maria, Maria. Eh muje. I don't know what the busumbu wa ndeya. Kaja kali nyaba kwa. Weka ka. Kaja katabula tabula kuaya ngira na ngomanyo. No manyo bwana. Obwa hizo kuswa. Kaza kachabula tabula kuaya bakaleta bakasembezao. Yimirira wanogwe. Kakati one yegundi akole yali mwawino emirimu je wabadde ajikakalabiza mpozi ngera muchogeddeko connection tujazetaga one yamaliriza noli mutowe ali musiniafu tubadde tuchatwalira wano kati gundi oli ajira era abadde achayamba ko sengawe muka hoteli wali de kakati omuntu bwagenda nga ayogera stories fana na kwezi tyo mbolira yeva family reunion yati chiche muba mujjao kubera kuyunga Luganda kwa kuwayamu kubera kutula mitima kukeme kesabala la meme na kuongera kujuza fitina mu bantu ndiyo yagenda kugwenkera kutaka gwana belao etigabana kuga ngeza gutwala bila bakundi basoma dozana wala kubera wano osiri wala mama nyiro tuletere mbuto yo zala dia dako elifu bigenda byeyongera mugeji akana wakajira ajira otsala kusoma gwelo siri wala bamuleto bamula bali bali ali bagena kusomera bulaye oli wano ya safira wana fitina bali bafuke example ya wano ila kubango eh mubulamu you can either be a warning or an example soma bubi eh gwelo so oboroza ni nasende zigenda okutwa amasomero ji watu alabali kati ya reunion yebawo gusoka ogwo kubyo ogwo kusatu abali ya 10 mujja babiri ngaracha basobola kujja ngati achimeche ari mujja mwe wanira connection za te bakubira amasimu te mugakwa banyabo ne basero kati chino ejo nacho chetaka kuyigiriza bantu omuntu wobera ddala mu bantu nga mukama akusitudde ko ne weyongera waggulu bisato bo batuuka kyabadde akusuubiriza he muneka tubalete akanzije emmere yo situkogenda ogiraga short civility bobona tuka tewe kuba perfume kuona wo banya abantu boogenda mu tusikula meme boogenda mulumbe wa mutona na suti za mikolo oli waka hey, asubira okubanga oli ku front bakusange ngo oli manju tebajja kisima na iki jakendezaako muri mutya tobera obudde wa lunch butuse eriyo mlambo ngi mudiro ogenze mukasa okomyeo nze changa choke kya nemu okukweka kati kuzimba na halibadde na chonchi kweka na ilwa kumanti chileta business walionda vike chila na chileta mwana wange gundi ya jizebu hati ya kwa zeche chilekeleyo vitevele kange vya business chensobolo kuleta kuba it is part of my business na hechili votuka ulimiruoli no dugonza nyo bera muntu mula mwenyo toyo gira anga ya gude mwe chikele mwurago mwurimocha njevali nakani mdiao kozote eh gagele tele wali oro lugado olusebusi erezo nakugacho bola bamba bigamba ndi nebi ebintu okubibera mu byetaaga bantu kubanga balina interpersonal skills bayiga buyize kolagana nabantu akasemba omanye family yino nyo njala shedda ku tujuwe budde bulamba neka mbuze kano betu bano omukolo mchalo watu feeliddwa kalinze chalo changi chidi jetuzi katuli lukaya muli walako tuli walako atu omuntu ali atu agale nyo mwabachi anti geji yokwagala yejo tutindiza olugendo ne tuli ku main tali tetuina binye kalinze okuvuga okujemba lwa wano okuyita wali mukali akawa ngende masaka ngenda mpola korumba rasha ngenda mpola kati omuntu ali awe kugambi okuva okutuuka emukoko boda ya 12 distance kanzo omuntu ali e Kampala bwebera taxi kati saolo ya gumu kitundu ebiri newe mbu kati kwa distance ezenja ulo na ye omuntu ali nakutuuka ddi ku mikolo mchalo
Kwanga omuntu wawe mukoka asobola okutuuka ngezelezi ngereza wafe jemmanyi asobola okutuuka wanu ewali olutalo oba omuntu wazikiriddu bati gwali e Kampala noti natino olusi taxi zikoze zitazimi dinaga nenga oluddewo okutuuka omuntu afudde ku majoro sesaano olopaye abadde kumpi kale omuntu alina tuuka sawa mmeka ebizibu ebitalaganya ndi kusawa mwenda nedakika kumi omutawala gutuuka kati weteketeke nayo akikubuuza muga esirika faabaze n'omuceere faabaze n'essanda faaba koze kubya keesi sirika neno bakimbuuzaako olabika tolina bye wali otutte wali tolina kyotutte nono alibadde nkirina yakimbuuza yayita alina tteeka mwakimbuuliza nedda levo y'okumanyiira olumu esinziira ayinza okutunulira nakulaba ngaoze wekyakyalise okubepafyumu nti naye ngaalabira ddala tewaleese wadde akasagoni n'agamba ono mwangu kumanyiira andi kati oluusi kati kati oluusi mu bintu ng'ebyo ewaffe omutawana we gutuuka tulina we tumanyi nti omutawana kasita gugwa mu nju ya gundi abeegindi be bafumba kati omutawana kasita gugwa we guti gwe nomanya nti gugudde nze nina ku kino oyina okola bajeti awamatoko ekaanaye kumi aiteeka ayinaye etaano ayinaye abiri awo omukolo gugwe emikolo gye gyokka nze gyensondekati nze nzija asooka endabe ze naleese zaakoze zisya ze tombuulira aiwe okumbuuza otuka saawa mmeka namugamba kimu tulaama okunyimirira mu maaso ng'ombuuza ebyesi ekirala kyenjagala tumalirize nakyo mukulu batte nze simanyi mukama bwe yankola okumanyira omuntu mukulu munnange kimpa obuzibu naye simanyi lwaki abantu okumanyira kubanguyira nyinza okukeera ku makya nentabukana mukyala wange n'ava awaka n'agenda koti y'abantu etuulirawo neebuuza nnyo batte gyojja obuvumu okumbuuza mukyala wange gyali nga sikikunyumiriza ne bwe mba nkimanyi nga nze sisobola kyogerako like ezo empisa nzeesanga nga nzirina nga nze noosanga omuntu ng'akubuuza ekintu n'oyagala omubuuza naye omanyiira bumanyiizi osinziddewa where do you derive the powers okubuuza omuntu omukulu mukazi we yalazeewa lwaki totegeeragana ne mukyalawo lwaki abaana bo bazze wano basaza ebimemeya tulabangako abantu abamanyira nga balina levu ezifaanana bwe zityo ogamba like abantu bajjawa obuvuna obwo gwe tulabanga mulimu omuntu ayinza okukubira mukyalawo owaye tulina bino bye tuwulidde bane ddala haji neŋamba kakubire neŋamba kankubire mukyala muno ekitwala bubi mumukwano gwo naye ng'ate gwe okimanyi mukyalawo tasobola kukola kintu kifaana kati abantu abali mu kalibeyo bakikola batya okimanyi ako ate mwana wattu abakikola tebamanyi nti balina kamanyiiro oba bulalo lyampisa omuntu omukulu bw'aba alina ekizibu nga ye n'akulaba bw'aba takigambye tokitandika oyinza okulowooza nti oyamba naye ososonkereza oba ofumiitirira kitakusajjula mbeera bw'abanga yabadde alaba nti okigwanira okukimanya yalibadde akigamba tutandika kumubuuza bane tulina bye twawulidde wamma bituufu gwengaani nzikosandisitizenkyamuddeo naku olwaleero mwebale nnyo mwebalire ddala ebigambo twogeredde ddala bingi naye byansonga amiina sho eddako tujja kwongera okutagulula family reunion era naye oba olina konsaani yo ku family reunion osobola okugituwa woba oyise wonna tujja kugezaako okuginoonya ziyamba zikyalina amakulu mu ngeri ennyangu oba zitaggulwa olimwetefuteefu ogenda mu family reunion egomba nga bakuyise ng'osula tololo oba gye wawasa oba gye wazimba ensonga eno enzijja etololo ngende egomba yaggumba basabe ne banyabo tutambude extra digest mugoba nsonga akuume